Obana fe wali ngambio ufuzi choyo gera nechikufura abantu noloza antigwe olimuzibu otana abantu kazi wogandi is the city of danger uli danger weri ngenda bugenzi chita genza alina ebizibu bingi no yunze sagala kubera na ye kumbi si ya kubie oli atata danger ya ndabi kirange ya kubie na ye Pallaso muyimbi murungi nyo era musabira shoye egende bulungi egenda kuberawo ku ovo nja kuberayo kuba muyimbi mulungi ate mwagala nnyo simuliranga kunga yetabye mu buvuyo byo buno bubera munsi nulwekyo muwagira nali mumanyi nenga simumanyi lwakuba bino byabadde ayogera na mumanya nga tanisa okuba bloga ate ngoma nga nkyali mu politics nga togezaako okulaba bloggers bano nga bajja baleme kuvumirira nnyo gavumenti kuba abantu bamanyi bavumirira gavumenti lwa butamanya kakati bwovumirira Museveni naye senga weddako emabega nolaba yalinanga engeri gyalwanira Uganda ngalina engeri gyalwanira ensi yaffe ebeemu amazima n'obwenkanya ngalina n'engeri gyalwanira ensi yaffe okuvaamu obuli bwenguzi naye omanya obuli bwenguzi bw'otandika obulwanira olina okuba omugumu kuba osinga okulya enguzi bakambwe n'ensi yaffe nsaba egwemu obutemu egwemu obutemu buli akutte emmundu agikwase agikwate mu kiseera kyalina ogikwatiramu aleme gikwata mu kiseera kyatalina gikwatiramu kuba obutemu bwadde bunaku zino buyitiridde nensaba mpozi ne gavumenti eyongere gun restriction mubakwasi b'emmundu oba poliisi tyandibadde na mmundu okujjako ng'ali ono jote ng'atamanyiddwa gy'agenda ne kiki agenda okukoza emmundu edde bwe twalinga nga tuli wano mu gavumenti nga kye kikola naye ogenda okuleera n'owa poliisi maani tali ku jute ati mmundu yegijjewa ate n'agenda n'akuba omuntu n'olwekyo nze nsaba ebyo bikendeere eddembe lyaffe libadde lize bulungi mu Uganda n'olwekyo njagala lisigalewo bino ebya okutta abantu nga tebikyaliwo.